أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، تلوانا كان نوك مراكز سوريا إن شاء الله رمضان تنوى naye emabega kaawo twesanga nga Allah subhanahu wa ta'ala ayisa abaddu be aboonoonyi ne batuuka ne ku mitima gyabwe okwekakasaako obwonoonefu obusuffu, n'agamba nti la taqnatu min rahmatillah, timugwamu essuubi nti Allah takyasobola basonyiwa. N'atukakasa nti inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yasonyiwa amaki amazambi gonna. Ndowooza ennaku zino abalaba ku TV mwalabye omusajja yatemako mutowe omutwe ng'ayagala gutwala mu ba Illuminati agaggawale. Omutwe ne gumufuukira omutwe, byakomekkerezeddwa ng'akwatiddwa, n'abatwala n'abalaga ne we yasudde ekiwuduwudu ate mu mugga ate nga muganda we. Obwonoonefu obw'ekika ekyo obukutuusa okwagala emmaali ne bukutuusa ku mbeera eyo. Awamu n'ebyo byonna n'ebisinga ebyo, Allah akuyita nti bw'oba osazeewo okukomawo okomawo, byonna nsobola okukola ki? Hadiisi egamba nti Allah subhanahu wa ta'ala abaddu babiri bamusesa, ng'omu ku babiri yatta munne, naye ate bombi ne bayingira ejjana. Nekijja kitya? Nti abasajja baabeeranga mu Busiraamu nga bannaabwe tebannasiraamuka, wakati awo ne balwanagana. Atali Musiraamu natta Omusiraamu, Omusiraamu n'aba shahidun n'ayingira ejjana. Ne wayita ebbanga tabadde Musiraamu n'asiraamuka, aye naye nattirwa mu jihaadi naye n'ayingira ejjana. Ababiri battiŋŋana, bamusanyusa n'aseka n'okuseka, ate bombi nga wamujjana. Awamu n'okuba nti ezzambi lye yakola ddene, naye olw'obunene bw'Obusiraamu yasonyiyibwa kye yakola, kubanga al-Islaamu yajubbu ma qabla. Obusiraamu busangula byonna bye wakolera mu butamanya. Twagala tulabe ku mulembe gw'omubaka waaliwo embeera efaananako ng'eyo. Mu byafaayo abasoma siira, ebyafaayo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam, waliwo omusajja mu lutalo lw'e Badiri yali yawambibwa mu buddu ng'akozesebwa akasanvu ng'abaddu b'edda bwe baalinga bafugibwa bakama abo. Bakama baabwe baabafuganga obuddu, ne babafuga obumbula, ne babakoza akajiri. Naye omusajja ayitibwa Al-Wahshi yali muvubuka nga w'amaanyi. Mukama we n'amugamba ti singa onzitira taata wa nnabbi omuto ayitibwa Hamza, nja kujja mu buddu nkute obeere free. Terwali olwo ne bagenda mu lutalo lw'e Badiri. Omusajja oli ekigendererwa kye mu byonna yanoonyangamu kuttaani Hamza, era eky'omukisa omubi yamutta. Naye olw'okukakasa mukama we nti amuttidde ddala olw'okuba ayagala okuva mu buddu, yamusala olubuto n'amuggyamu ekibumba.
Azuma kita mutilation omala okutta omuntu ate n'omukujula omusajja oyo bwe baamala mission y'okuyitamu baamuta n'ava mu buddu naye omuntu gwe yatta mu busiraamu munene nnyo naye ekyomukisa omulungi yasiramuka bw'amala okusiramuka olw'obusiraamu bwali bukyasobola okumuvunaana siraamu kintu kinene gwasse muntu mukulu ate alina oluganda ku nabbi saa sallam ate omuto wa nabbi yasenguka oba yaddayo e Makka naye obusiraamu bwe bumala okujja okuwamba Makka ensonyi zaamukwata okutunula ku basiraamu kuba yatta omuntu munene n'asenguka n'agenda wa Taif lumu omubaka sallallahu alaihi wasallama n'amutumya naye abantu abaatumwa baasooka ne bamutya naye so nga ate yakola ki naye oluvannyuma baagenda era Wahshi banne ne bamubuulirira nti abatume tebattibwa tebalina musango wabula waali anukudde omulanga oba okuyita kwa nabbi sallallahu alaihi wasallam kwakuyisa musajja yagenda nabbi n'amubuuza kituufu gwe watta kitanga omuto Hamza namugamba nti ebintu nga bwe byali bwe wabiwulya bwe byali kyali kitegeeza ki nabbi n'amugamba sallallahu alaihi wasallam kale si nsonga naye bwe tubangako we tutudde ontulangako wala agambera otulangako wala kubanga feesi yo buli lwenjiraba enzijukiza ki ekikolwa kiri oli musiraamu sirina kyakukola naye feesi yo syaga gitunulako omuntu yatta kitaawo omuntu nuulira otya kikulaga ki kyobusiraamu to the extent nti omusajja yatta omuntu omunene mu busiraamu ate alina oluganda ku nabbi saa sallama naye kigambo okusiraamuka era omusajja oli ekintu ekyo kyasigala kimulumiriza kyeyakola nabbi bwe yamala okufa mu kitundu kye yamaama wazuukawo omusajja al-Musailima al-Kazzab bamwitanga Musailima neyeeyita nabbi kyolinga bwafudde ti ne mu kika kyaffe ekyabayamaama nze nabbi waabwe ngaye tukimanyi nti oluvannyuma lwa nabbi seriki omusajja ono yatta Hamza n'agamba nti yessaawa okubalansinga equation yange bwe mba nga nasobola okutta omunene mu busiraamu bwe budde okutta omunene mu bukafiiri n'amalirira olutalo olwaliwo enniya ye yagenda kutta eruubirira kuttaani Musailima era n'amutta n'awulira nga abalansinze nti nga bwe nakikola mu busiraamu fil jahiliya nenzita omunene kasitani mu busiraamu nziseeyo muki n'awulira nga akoze eki ng'ayina obuweerero oba ntegereka kasitole katukasome sitoli egamba eri mu bitabo bya siira oyinza okugenda mu kitabo kya Bukhari fil maghazi boogera nnyo ku byafaayo siri nnyo muntu wa byafaayo nnyo oba oli awo hadisi eri 472 agamba inna Hamzata kyatawa nabbi ayitibwa Hamza
qatala yatta omuntu. Hamza bali mu lutalo, Hamza nga Musiraamu balwangana abatali basiraamu, wakati mu bato yattamu omuntu ayitibwa Tuaimatu bun Adiyi bun al-Khiyar. Bw'amala okumutta mu lutalo lw'e Badiri, faqala maulaya, Wahshi atunyumiza nti mukama wange kyamuluma nnyo okutta omuntu we Hamza gwe yatta e Badiri. Mukama wange n'aŋŋamba, yayitibwanga Jubair bun Mut'im, in qatalta Hamzata, Wahshi nkulaba oli muvubuka kanyama, naye singa onzikira Hamza biammi, nkulayiridde kitanga omuto, fa anta hur, ŋŋenda kukujja mu buddu nkute. Diru eri wakati wani nani? Al-Wahshi ali mu buddu ne mukama we Jubair bun Mut'im amugamba nti Hamza yatta omuntu wange Tuaima, naye singa omunzitira mu lutalo lwe tuddamu Uhudi, nkulayirira ŋŋenda kukuta nkujje mu buddu. Mu kiseera ekyo okuva mu buddu kyali kya bbeeyi, ng'omuntu okukugamba nti ŋŋenda kukujja eruzira ng'obadde osibiddwa mayisa. Falamma kharaja annaasu, abantu bwe baamala okugenda mu lutalo, ama Uyaini, ku mwaka gwe twagenda Uyaini jabalu bi Uhudin, kasozi kali saidi ze Uhud, ku nsozi ze Uhud, kubanga Uhud nsozi ziringa ebikata, lusozi. Naye agamba nti bwe twamala okutuuka mu lutalo olw'e Uhud, ye yagendera ku mission yaki, yakwagala kumujja mu buki bisharti nga amaze kutani Hamza. Qatala Wahshiyu Hamzatan, Wahshiyu yatta Hamza, mission yene yitamu. Wa musila bihi, teyakoma ku kyakumutta, oluvannyuma lw'okumutta yamusalaasala, nga bwe tugambe nti yamubaaga olubuto n'amugjamu n'ekibumba okukakasiza ddala nti akoze eki, afudde. Mutilation siwe kiri abasoma history. N'agamba nti falamma balaga nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, amawulire bwe gamala okutuuka ku nabbi katla Hamza, nti Hamza bamusse. Tugambye Hamza yali munene. Bwe gamala okutuuka ku nabbi sallallahu alaihi wasallama amawulire katla Hamzata, nti Hamza tiddwa, baka yakaaba, nabbi yakaaba, omuntu yafa yali munene nnyo. Falamma nadara ilayhi shahiqa, bw'amala okumutuukako nga bamukujudde nabbi shahiqa, baamuwulira nga okukaaba kwe ayira. Okuyira kitegereka tekuba mulanga, naye nga muli bamuwulira akola ki? Akaaba. Wakafa baina dhahrani alqatla, nayimirira wakati w'abantu bonna abaali battiddwa mu lutalo. Battibwa abantu balinga 7. Faqal, nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba ti ana shahidun ala haulai, nze mujulizi ku bantu bano abakoze eki, nja kubawako obujulizi nti bafudde nga bafiira mu kkubo lya Allah, nze mujulizi waabwe. Kafinuhum fi dimaihim, temubanaaza, mubazinge n'emisaayi gyabwe. Jjukira omuntu bamusaze muvubuka atonnya yenna, atonyolokoka omusaayi. Obujulizi obutulaga nti afiiridde mu sabiila tanaazibwa. Kafinuhum bi dimaihim, temubanaaza, mubazinge n'emisaayi gyabwe. فإنه ليس جرح يجرح في سبيل الله، kulwokubanga tewaliyo kiwundu muntu kyafunira mu kkubo lya Allah illa jaa yawma alqiyama yudma, okujjako ku lunaku lw'ekiyama ekiwundu ekyo kigenda kujja nga kitonyolokoka ki, nga kabonero akalaga ki, nti yafiira mu ki, bisharti fi sabilillah, naye sigwe gwe bawutudde emiggo ng'obba booda.
oyo afiiridde fi sabilillah ekiwundu kye kigenda kujja nga kitonyolokoka omusaayi. Lawnuhu lawnu damin, nga kala mugiraba kala ya musaayi. Wa rihuhu rihu almisk, naye nga akawoowo akamuvaamu kawoowo ka miski. Abawarabu akawoowo ewaabwe ke bakubirako ekifaananyi akasembayo okuwunya obulungi mu mbeera zaabwe ez'ekiwarabu ye miski. Pozi wane wamu okufaanaganako naki kawoowo ki ke mulina ono tetulinyo beesizi ba buwoowo, naye tuyinza kugeraageranya kawoowo ka piraawo. Omusiraamu otayogera ku piraawo batomuleese, naye ndowooza kati mutuusi. Fakaddimu aktharahum qur'ana, nabbi n'abagamba mubasimire entaana naye musookeeyo mu mwana Adaani. Fajaluhu fi lahad, ayasinga okusoma Qur'ani gwe mba musookayooko okuteeka muki mu mwana Adaani. Mwana Adaani baagisimanga ng'empuku wansi eri, obusobola okuteekayo abantu abasukka ku 2, 3, 4. Naye bwe tuba tuziika abantu mu kinnya ekimu tusoosa abasinga okusoma ki Qur'an. Nduuzire bwe kiri nti batugamba nti ya ummul qawma mu swala, asaanidde abeere imaamu akulembera abantu akra'uhum bikitaabillah, abasinga okusoma ki yabeera mu maaso gammwe. Ne mu kufa bwe tuba tunaabaziika nga tunaabateeka mwana Adaani nga tubapanze, abasinga okusoma Qur'an yasooka, ne tugenda nga tuzaako addirira. Qala al-Wahshi, Wahshi katta Hamza atugamba qadimtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, namala okusiramuka oba kanyiriri kali agamba nti akamtu bi Makka. Wahshi agamba nti mishoni yange bwe nagimala nabeera omutuuze wa bulijjo mu Makka, hatta fasha fihi al-islam, paka obusiraamu bwe bwasaasaana ne bugenda nga bukola ki bugaziwa mu ludda wa Makka. Thumma kharajtu ila Taif, ngenda okulaba obusiraamu bususse bangi abasiraamu naye bamanyiiko ddata enkyamu, nensenguka. Lwaki yasenguka olowooza? Abasiraamu nogera okulaba nga emakka bangi, nembeetekula nengenda e Taif. Hatta jiitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, bwe namala okusiramuka nabbi yantumira ababaka, nensooka nsikatiramu nange. Lwaki yasikatira? Kiri kimulumiriza, naye oluvannyuma najja ng'omusajja bw'abeera. Omanyi Abawarabu balina kye bayita al-azm wa shajaa, balina obuzira. Falamma ra'ani, nabbi wamala okundaba, qaala n'agamba nti anta al-Wahshi, yeggwe gwe mpulira gwe bayita al-Wahshi. Al-Wahshi linnya, naye mu makulu al-Wahshi ekisolo ekibeera mu nsiko. Tulina domestic animals neki wild animals. Al-Wahshi ebisolo ebibeera muki mu ttale. Alagan wa idha al-wuhushu hushrat, bibe bingi babiyita wuhushu. Tulina n'akasolo bakayita himar, endogoyi. Mukamanya akalogoyi donke. Naye himarul wahshi, endogoyi y'omu nsiko. Kasolo kyakapanda endogoyi nga kabeera mu nsiko. Kana kabeera mu zebra. Mu Luganda gye bayita batya? Entulege? Abangi n'oluzungu temulumanyi. Ngenda kusomesa ate Lungereza. Ye entulege. Kale njagala otunule erinnya ly'omuntu oyo
bamutuma kisolo n'abaganda batuma amanya kisolo beddira ki kisolo temutumanga baana bamumanya module gwanize kisolo mulimu amanya ng'olaba nti abaalo bagamba al ismu yadullu ala musamma erinnya bwe balikutuma likulemerako ne likukozesa ebyo bye balikutuumira likulaga bera okulaba mulimu abantu be batuma balutalo gye bali wanezi gwanize lutalo omusiraamu oyinza okumuwanawo olutalo musajja yagenda bisa sallama namugaa gwanize ard namuga lutalo namugaa irulikyuse linnya b yadde mu kika kyammwe waliyo amannya mangi naye londa erinnya mu kika ate eddungi kubanga abaasooka okutuuma amannya gano si be baali bategeera ennyo oluusi mugamba nti atandise okuma bajjajja yes bajjajja baali bategeera nnyo bazze mabega emyaka 3 mwali bamagezi allah yabagobako akategeera la yaqiluna shay'an tebaali bategeera nakamu wala yahtaduna ate baali kubulungamu ebintu bye baakola nga bwogenda obigayagaya byebyo ng'ennyimba z'abalongo bw'oziraba babategekera baterawo ebintu by'obufirifiri bwebyo kakati erinnya linjagatte okulaga nti n'erinnya lye lyennyini lyali lifaanana ebikolwa bye alwahshi kisolo kya ttale wandifundako nno n'ekisolo kyeka kubanga at least kimanya nti mbeera mu bantu naye ekisolo ky'omu ttale jjama nam era bye yakola bifaanagana ebyo nabbi amubuuza gwe alwahshi amutumiza zze kultu naam namuddamu butereevu nti yenze ssebo qal naŋŋamba bw'ato qatalta khayra nnaas okimanyi nti na qal nabbi yamugamba nga maze okumutegeeza nti yeye fahal tastatiicu onoosobola tekikuyise bubi owulira kinaakubeerera kyangu onoosobola an tughiba wajhaka anni feesi yo okuneetegulanga gwasiramu seyesi kituufu naye tekikukaluubiriza onoosobolanga feesi yo okubeera nga saagala ngitunulemu oneetegule kali kategeeza ki mu butuufu si kukyaye naye mpulira nga saagala kutunulako buli lwe nkutunulako nzijukiza mukwano gwange ate kitanga omutwe gwe wadde tekikuyise bubi oluvannyuma lw'okusiramuka bwe naakugamba nti buli lwondabako njaga oba tuli mu taalimu wano saagala otulwe kulayini esooka onoosobola okutula ebbali eri amaaso gange gafuna okukalubirwa okutunulako kinaakuyisa bubi wekitegera muntu yamusonyiwa teyamutta yali tatekwa kumutta kuba musiraamu naye onoosobola okubeerako ebbali feesi yondekenga kugiraba ye maawe bwe zinaateebagananga onoositanga mangu eyo ku ttaka wahshi yakkiriza agamba akharajtu nafuruma talina kyeyankola okujjako okuŋŋamba ekyo naye barabaga nti wajuruhu lisaani kajuruhi lyadi nti ekiwundu kyofunye nga kya lulimi automatically kiringa ekiri physical kyebakutemye nga tekitonnya omusaayi ng'olaba yafuna ekiwundu nga kya lulimi bamutemesa lulimi naye mwarabu aga nti okukutema nga bakutemesa kiso yaddeko okusinga okukutemesa olulimi oba kitegereka kino wandikivumula ne kiwona naye kino kirwawo
agafa kharajtu nagenda yagenda atolooza kyamusukkako embeera ya buntu falama kubidwa rasulullahi saa sallama omubaka bw'amala okufa fakharaja musailimatu lkadhab bilyamama mu kitundu kye yamaama ne mufulumayo omusajja yeeyita nabbi naye ng'alimba qala alwahshi wahshi n'agamba oli eyatta ati la akhrujanna ila musailima omukisa nkufunye nteeka okugenda mu lutalo okulwanyisa ani omusajja yeeyise nabbi laalli aqtuluhu oba oli awo allah ayinza okunfunira omukisa nimba nga nzaana akola ki fa ukafia bihi mpulire nti nange nyina kyensasudde Hamza amakulu nti kinyambe okumpeweeza ku kiri kye nakola ekyokuttaani yagenda n'alwana n'atugamba kataltu khaira nnaasi bw'amala okutta omusajja oli musailimatu lkadhab n'agamba yenze omwe yatta omuntu asinga obulungi abantu yani yali ategeeza sayidi shuhada kiyamaani w'abajulizi bonna Hamza bin Abdulmuttalib wa kataltu sharra nnaasi ate yenze omukono gwange ogusse omuntu asinga okuba omubi yani ng'ategeeza musailimatu lkadhab amakulu nti yawuliranga ayina ebbanja kyeyakola yadde yali tannasiramuka nembeera reaction ya nabbi kuye yawuliranga ayina kyabanjibwa at least newakubadde nabbi avuddewo nga omutima gw'okuweweera ateekwa okubeerako kyakola ki kyakola ekyenkana obunene kiri kyeyakola nga tannasiramuka to balance the equation nawulira nga ateredde oba mutegedde ekyo lwaki tukireese olw'okujjukira aya etugamba kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim bagamba abaddu bange abawulira ku mitima gyabwe nti baakola obwonoonefu ne babooga ne basukka ensalo ng'omusajja ono yakiwulira la taqnatu temuggwamu essuubi rahmatillah ti allah asobola obbasonyiwa omusajja oyo yafuna essuubi n'atuuka okuwulira ng'omwoyo gwe gumubanja okubeerayo kyakola mu busiraamu ekyenkana kiri kye yakola nga tannasiramuka n'awulira nga awewedde naawe oyinza okubeera nga ebbanga ly'obadde omaze mu bwonoonefu ng'oli wa ndongo oli mukwanyi w'abakazi okwana abategeera n'abalalu okwana abalina obwongo n'abatamiivu bwe tofaayo kasaaba nga alina ebbeere n'akalina almuhimu ayitibwa mukazi egyo emyaka gibaawo obubbi gy'oli mu bwenzi gy'oli mu basamize gy'oli naye olina emyaka gy'otuuka munoga ndikomawa allah talinsonyiwa nenenyeza la taknatu min rahmatillah temuggwamu ssuubi nti allah asobola okubasonyiwa inna allaha yaghfiru dhunuba bonna ebyo asonyiwa n'ayiweeri mukakasa temwonoonangako muntu yenna atuwa obujulizi nti tayonoonangako n'atugamba nti nze sheekhe soonoonangako ekyo kyabayogedde kyekyonoonodde kabusa ekisooka kyonoono kyabaakoze okwetukuza nti tayonoonangako ekyo kyabasookerako okubala kyekyo kyekisooka la tuzakku anfusakum muleke kweyita abatuukirivu ffenna tuli boonoonyi buli seeka gwolaba buli imaamu gwolaba tetuli okujjako bannabbi naye buli ayitibwa omuntu muki era oteeka okuyitiriza istighfaaru lw'omala okusaala olina okuyitiriza tawuba buli lw'omala okusaala fatuubu ila llahi jamian mwenna muyitirize okwenenya eri ani tuubu ila llahi tawbatan aya nyingi ezitukubiriza okwenenya bayitukubiriza okwenenya nga tetuli boonoonyi hadisi negamba law lam tudhnibu singa mwali temwonoona mmwe la dhahaba allahu bikum allah yali bajjewo wala jaa biqaumin yudhnibun yali yeseyo abantu abalala aboonoona faitubuun ne beenenya okwonoona kya mu butonde bwaffe
naye ate kyetwonoona mu buki mu bugenderevu naye ate bwe tumala okwonoona twegayirirani Allah subhanahu wa ta'ala ekyo kituwa essuubi Allah subhanahu wa ta'ala ajja kutusubira bangi muffe muyina emisaayi gy'abantu mu ngalo bangi muffe muyina ebikolobero bye mumanyi ebiri ku mutima nga gwe ne Allah mwe mubimanyi n'ebyo Allah aga nti nze nsonyiwa byonna kasita gwe weenenya nti sikyaddamu mate yakafiru dhunuba jamia tuyikirize okwenenya tuubu ila Allah nastaghfirullah wa natubu ilayhi saba Allah tuddiremu tusonyiwe ffenna tusobye okujjako bannabbi alayhimu salatu wassalam Allah subhanahu wa ta'ala be yakuuma bo nga tebasobya naye buli lunaku tusaana tuyitirize al istighfar wa tawba naam tutegedde basiraamu ti ffenna tuli baki basubi era tusaana tuyenenya eryani naye abasajja batera okutulugunya abakyala mbwe abakazi bamayaya era benzi nnyo mbwe abasajja batuukirivu bo si benzi naye singa nammwe Allah yali abateekako akabonero akalaga nti mwayenze nga musobola okufuna olubuto naye nga si lwakuzaala nammwe mwalitegedde nti muli benzi naye olw'okuba omuwala bwayenda afuna oluki mwe ne munigguuka bunikuusi noyambala empala yo n'ogenda nogaa nti obwo bumalaaya naye bwenda ku baani muli bamalaaya nammwe mbwa ate mwe temuli bamalaaya waliwo okunyigiriza side biasness abasajja beetukuza nnyo okusinga abakyala olw'okuba bambi abakyala balina ekikemu nti bwayenda afuna oluki kayenda ku musajja si musiraamu gw'abakazi bameka bookozeseza abatali basiraamu mu mutima gw'obamanyi yadde tolina lubuto ne malaaya oli tumwetaaga mubuulirire akole ki akomewo Allah yakafiru dhunuba jamia wane waffe mu Buganda omusiraamu bw'afa ng'abadde anywa omwenge temumuziika siwe kiri base ali mwatandika okumuziika ate bw'agatta ebibiri ng'abadde agunywa ng'ate mwavu gujabagira naye wallahi alazimu omusajja ng'abadde musamize ng'alina sente ze abanene n'abatono baggwayo ne bamuziikira ddala nga baziika sahaba radiyallahu anhu ne ku dduwa ey'amakumi 40 ne bakomawo ne baliira ddala kubanga bamanyi waliyo ebyokulya naye nga musamize n'essabo weriri ewaka mbalimbiridde oba nedda ate asobola okuba omusamize omuwarabu nga sheekhi alagulira mu kitabo nga mulaguzi naye ng'akozesa nnyukuta zaaki mumuziika oba nedda singa gabadde mazambi omulaguzi nga sheekhi alagulira mu nnyukuta za Luwarabu noono mulaguzi nga Muganda akozesa nsimbi eŋŋanda balina enjawulo naye omunywa omwenge ng'azaala agunywa baada al-isha temumuziika naye omusamize mumuziika naye ezambi kyerisinga obunene eri Allah wano omugagga aziikibwa n'edduwa zimusomerwa kati mugenda mu Ramadan mugenda okusoma edduwa z'abasamize abaafanga mubamanyi nti basamize n'ababaddira mu bigere nga nabo basamize nga bakadde baabwe n'amasabo bagayina era mugamanyi ne gye gali era mugenda kubasomera edduwa empitirivu naye nga zonna eri Allah biwaanyi ebiwedde emirimu mugende mweriire emmere yukhadi'una Allah bafira Allah nti basabira be yabagana okusabira wa huwa khadi'uhum naye n'abasekerera tikali mu malo obudde bwammwe muli mugende naye mumaze budde abasamize mubasabira mu Ramadan bonedi bekitammwe bajjajjammwe abalina amasabo ku leediyo kuliko jjo nabadde mpuliriza sheekhi alaguza emisambwa aliyuddawo
mu Kiganda sheekhe alakuza emisambwa ku leediyo we batwe bakyogera ate bwana afa mwenna mugende mumusaalire ate muli ne kuddwa kuba waliyo ente abasiraamu n'emmere ali ku leediyo buli lunaku ku leediyo abeerako sheekhe alakuza emisambwa erinnya ndyerabye bwatyo bweyita sheekhe alakuza emisambwa subhanallah ekigambo sheekhe n'emisambwa tekikwatagana bicontradictinga oba sheekhe abantu bamumazeemu akanigguusa giri luddawa ng'alina ssente era oyo nga yafudde basheekhe bonna baziika mufti ne kaadi n'abalala gwasaala masikini naye allahu akbar ramadan nekusaka noonya obuujanya ne bwe bakubika teryakuzikadde omwali mwetwali allah yamanyi ebibyo ng'ani ali mujjako ate anaakola liri likola ssente tugende naye ndowooza bwe busiraamu bwaffe bwe njogeramu emba njogera nange musamize ekyomukulu gwe musinga okumanya nga musiraamu temumwogera naye mumutegere ayinza okufa ne mutagenda oyo ate mu buli kitundu mwali emityana mwali mubende gyali kampala gyali nakaseke waliyo seeko omusamize ng'alagulira mu busiraamu ne seeko omusamize ng'alagulira mu Kiganda naye olwokuba balina ssente naye tebereza ekikemo kya ssente ya rabbi fitnati lmahya walmamat obadde ozungana seeka bodaboda ebadde eyagala kukuba sheekh nagga nti sheekh ojja ove ku piki genda bakuwe emmotoka musamize yayogedde genda bakuwe emmotoka njitwala oba sigitwala beera mu bigere byange njitwala oba sigitwala sheekh njitwala oba togitwala wala tajassasu temukettakettanga okagala kikemo kya ssente tekiyinza kuleka waggulu ye mufiira kitugende ebintu mubikola mubimanyi twakomaku aya ki ya basiraamu aya 63 naye mu 62 agamba allahu khaliqu auzu billahi min ashaitani rajim allahu khaliqu kulli shay allah ye mutonzi wa buli kiki wa buli kintu twagamba naaga amayinja golaba abasinza allah yakola ki allah twalaba abakukunavu mu nnaku z'okumala okulonda obululu nga bagenze ewaabwe beebaza amayinja ne bajjajja ababayisiza mu kalulu sibamanyi mannya gaabwe naye mwabalaba mwabirabye mujjukire era mukwano gwange ali munsize ebwero yaŋŋambye tuseeka ebintu byosomesa bulijjo twabirabye wasomesa ku nabbi Shuaibu nga bamusindisa okgenda okugaana abantu abaali basinza akasaka twalabye abantu abanene nga bali mu kasaka waliwo n'amayinja bagenda okwebaza kati buli memba wa paliamenti bw'anaagenda okwebaza bajjajjaabe ate gwe mutya musajja wattu atali wa paliamenti owerutsi for God and my country God yani adda alina kwebazaani erinnya lye nalirabidde nayinza mwamulabi allah khaliqu kulli shay allah ye mutonzi wa buli kintu amayinja agogenza okwebaza ye yagatonda obusaka ye butonda amajini agalimu ye yagatonda webaze ye yatonda wahuwa ala kulli shayin wakili allah ye mukumi wa buli kintu abayagaledde ofe bangi naye akuuma akyakukuumye naye lwaligaa nti obukumi bwawe mbukugjeeko ne bw'oliba oyina ebikukuuma ebifaanana bitya ng'avuddewo teri agenda kukuuma lahu maqalidu samawati wal ard allah yalina ebisumuluzo ebyemikisa ebisumuluzo ebyebirungi kabibeera samawaati nga biri mu bbanga biri mu ggulu wal ard oba biri muki mu ttaka bw'agamba nti enkuba etonnya etonnya ye nannyini bisumuluzo bw'agamba nti nsibyewo aba asibyewo kisoboka oba nedda wal ard ebiva mu ttaka bw'agamba nti ku luno byononeke mazzi akikola
bw'agamba bife musana kikola. Obuyinza maqalid yalina ebisumuluzo byebyo byonna bye mulaba mu bbanga bw'alisalawo nti bisaanewo ya bibeerewo ye nannyini ebyoku nsi ne mu bbanga ye nannyini bisumuluzo. walladhina kafaru bi ayati llah, naye abantu abawakanya amateeka ga Allah ulaika humul khasirun, be bali kwasala, bali kulosi. Lwaki? Olw'obutamanya ani nannyini bisumuluzo. lillahi mulku samawati wal ard ayega tuti mulka man tasha, obufuzi obuwaga okola ki? watanzi'u almulka, n'obujjakani ye nannyini bufuzi, si mayinja si bajjajja abadan. Allah yakuwa bw'aba yagadde, n'akuggyako bw'aba yagadde, saabwe beetuusa akuggyako. naye abakkiririza mu bitali mateeka ga Allah humul khasirun, bali ku loss. Lwaki? Tebaategeera ani ayina buyinza, kabube bwa mu bbanga, kabube bwa ku nsi. Ekiseera kyatuuka batakkiriza ne baagala okukkirizisa nabbi sallallahu alaihi wasallam nti oba kale olemeddeyo, sinza ku bakatonda baffe ewiiki, naffe tukole tutya? Tusinze owuwo ki? Olabye otya? N'abatakkiriza bayinza okukugamba ebyaffe si bibi nnyo, bweteekayo buteesi ssente ne bwoba tozze nibubyo bye tujja kujja. Kisoboka obonedde? Toyabya nnyimbe naye ate ogula omuceere, oba oyabiza oba toyabiza? Abalongo togendayo, tobazina, tozina abalongo naye ate obawadde ente bagende bazinibwe. Gwe kiyamaani wabaki? Wabazinyi. Ekintu waba okiganye kiganire ekirala, hajo n'otuyambayo ffe tukimanyi watabuliika. Okutabuliika kyekintu wayonoonika. Siba mutuyiteeyo tyoyo ya kyampuka kya Luganda oli wakandi twaligenze wa Sheikh nkata n'atuyambayo kirozo omuceere gwe, oyo yatabuliika kyakwakundi yayonooneka. Aho batabuliika be baafa, baatufwako, bayonooneka. Batabuliiki ewamu abatabuliki si bebononefu, tebabya nnyimbe, kali balitegeera kyawe, bamanyi eki, tebalina byabuwangwa. Naye akugamba nti tabimanyi naye tabimanyi. Singa wallahi abitegere teyali bikozi. Bimunasaba nabagamba wali omukyalo omwe ali Kuwait eyo, yagala seeka tubaye tusaba otusaasire. Wali osoma tafsiri ng'otuteeramu kalica ey'Ekiganda, naye yatuyamba nnyo tufisizeeyo obudakiika nga 2-3. Ffe tetulina kye tumanyi ku byabuwangwa naye babitukozesa bambi mu butamanya. Ne mugamba munnanga akatabo nali nkeyasse mu library ku ssomero nakazayo naga nti wallahi nja kukagula, shente yazitwa Sheikh nazikuwadde gwomanyi ebyawabutabo bw'Oluganda okatuleetera oyo master ali specialist mu Luganda alina mu degree. Kyandaze nti omukazi alina grade y'okutegeera etali ya bulijjo. Abaganda mwenna muli Baganda naye tebina kyemumanyi mu Buganda. Bw'omubuuza abalongo babakola batya nti seeka simanyi, kati oli Muganda kikaaki nga tebe bayimiriddeko ensi yammwe. Oteekwa okumanya Obuganda nga tonnamanya shahadu. Waliwo sahaba emundooza Hudhaifa yagamba nze nabuuzanga nnyo ebibi okusinga ebirungi. Nimbuuza lwaki? Nti natyanga nnyo okugwa mu bibi. Olwaleero muli Baganda tomanyi lumbe lwajja lutya, tomanyi abalongo bajja batya, tomanyi Abaganda bawasa batya, tubimanyi. Ne oli Muganda omanyi bw'ogenda okugwa eri Allah nga wali mushiriku billah, kati mweyita bazzukulu ba kintu n'ennambi.
mumanyi nti musinga obwo mwe bakafiri namba emu buli musiraamu ayogera ekintu kyo mukafiri lwaki goberera history ya nambi nekintu bajja batya ojja kulabanga nti waliwo Allah okuzaala so kikulu nnyo okumanya obuwangwa bwo oleke kumala gagoberera blindly kizibu kyaki Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti kul bagambe abaagala musheyalinga ensinza afaghaira Allahi atali Allah ta'muruni gwe mundagira nze a'budu mbu gwe mba nsinza ayuhal jahilun basirumwe kitegeeza buli asinze kitali Allah muki bajajja mubasinze Allah bagezi nakutegeeza nti omulembe ogwaliwo ng'obusiraamu tebunnajja mu bawarabu baguyita al asri al jahili omulembe ogwabaki gwa busiraamu basirumwe ndowooza ndivuma oba terivuma tirivuma naye mmwe okundagira nsinze ebitali Allah ayuhal jahilun mu luganda olutuufu ntulyanga ekyo ekirimu okuvuma oba nze nzivunudde obubi twayikiyise tutya ani amanyimu ku lwarabu wananya babuya ate agwayogedde bukali bajega obujega n'obusi n'obuyabuya byonna bizanyira mu kisaawe kyekimu byonna biri mu kisaawe kiki byonna biri mu kisaawe kyekimu bweba kilasi basomera wamu bawukana mu kutuula wano batula mabega wano wakati wano naye ekisaawe kyebalimu owulire eddoboozi ebitali Allah bye mundagira mbeere nga nsinza ngende mulumbe ayuhal jahilun mbere mubalongo bye mwagala ayuhal jahilun jahiluna sitakavunula kati mwakategedde wakalimu ezivulula nyingi basheikh bagayekyora kino ebyo na klasi yemu buli ekitali ddiini ya Allah nga kyabyansinza oba ya imma obeera mukkiriza oba obeera jahil jahilun abantu batamanyi kiteekwa kukolebwa nga mwabula ne muva ne mukubula ne mudda ne mukati mundagira nsinze ebitali Allah mbu musinzeeko ewange nange nsinzeeko ewammwe oba wiiki oba mwezi otyaki Muhammad otyaki atya kino walakad uhiya ilaika mazima ddala bwatumwa gy'oli obubaka bwaffe nga buvaawo olowooza bagamba nti bwamala dde okutumwa gwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam abo ababageininga nti sinze eno naffe tusinze eno bw'onoomala n'okkiriza kino kiwulire kyogenda oggwamu obubaka bwaffe bwamala dde okutumwa gy'oli wa ila alladhina min qablik si gwe wekka n'abo abaakusookawo bwe waddira mu bigere nga bugamba butya la in ashrakta ne kakutanda n'okola shiriki gwe la yahabatanna amaluka emirimu gyo gyonna gy'okoze emirundi gyakusazibwamu wala takunanna min alkhasirin yagala gaana ojja kubeera mu bantu baloosi tojja kukwatamu buli mushiriku billah ng'otudde wano osaalira bwereere okuggyako nga otegedde n'ova mu kilasi eri nodda mu kyagala okukolebwa ejja nabbi bwe baba basazizaamu ejja nabbi ate jankata singa tutuuka ku layini we bakolera ku shiriki ng'eswala yali ntuufu ne bagisazaamu bwe batikasita eya nabbi gye basazizaamu nga nange nteetawo eyange oba mbagabwenze muleke mpitewo mundage wentuula nkyalinde bakubalinde ate nninda kinga ate singa kakutanda kalinga yuneebu ejja negamba abaana mwewala okukoppa naye ketunakizula nti wakoppye ne bwe bunaaba butuufu butya bw'okoze tugenda kubukola ki wala takunanna min alkhasirin ojja kubeera mu baaloosi ebibuuzo byo tebijja kudda kati nammwe eriyo abakoppera eyo naye nga wano batulaga nti baakoze naye agolola ajja kulaba yagolola amanyi nti mu butuufu gwe olina ezikiriza ezi
osaala ate olina n'essabo akimanyi ani amanyi ekyo ffe situkimanyi ffe tukulaba omusajja omusaaza alina enkofiira alina ne sigida n'empale enteme naye allah akimanyi yukhadi'una allah bafera allah nti basiraamu wahuwa khadi'uhum naye n'abasekerererayo n'abaana gabalekerayo bekola ezigiri bwabwe abalinda enkya allah yagamba nti waidha laku alladhina agamba atya waidha laku alladhina amanu qalu abasamize bwe bamala ne basisinkana ku mawuledi mu nyimbe ne basisinkana bamaseeka qalu amanna naffe tuli baseeka ngamu tuli basiraamu ngamu salla ala nabi allahumma salli ala alayhi abeziki waidha khalau ila shayatinihim naye beraga mu lumbe oba ku mawuledi ne baddayo eri mu masabo gaabwe qalu inna maakum bajjajjaffe tulinamu nga tubalabayo eri inamaana hanu musaziun bali tubasiba bukookolo bayinza okugana okukuziikira kuva okubayita ku mbaga ne bagaana olidde ejini yatusanga nebyo omuntu nga yabuze atuuka okukugamba nti tolyanga embizzi bagamba tolyanga ng'embizzi kasitabula omubuze muzibu nnyo agandi bwe baddayo eri mumasabo agundi agala kutabuliika gwe obeera nabatabuligi muzikiti tukula nti abutubeeramu nabo babeezi wali abazibu nnyo oyinza okutuula ne batajja tulina okuba bwe tusamba ki double standard eno olina okubeerayo naye olina okubeerayo awo wakati n'oyuza naye allah subhanahu wataala yamanyi nti bwe mubeera mbamaseeka eno nga mwambadde amakanzu akimanyi n'amanya ne bwe mubeera eri mbajjajja nga mwambadde ki embugo bajjajja ne babakangakanga ne bagamba nti ina maana hano mustaziun bali tulina engeri gye tubasiba akatambaala ku maaso tulina bye tubaagalamu tetuyinza kubakyawa bonna balinamu obulungi bwabwe naye allah amanyi kituufu naye muhammad saa sallam amugambe nti singa kali kutanda min babu iftirad muhammad tasobola kukikola naye ayagadde okukola nti singa kale kiba nekigwa ku muhammadi sallallahu alaihi wasallam nga bwe kiguddeko nabiyuna muhammadi saa sallam alimu yayita muwala we fatima namugamba ya fatima nsaba buli kyoyagala nga tukyali ki naye waliyo olunaku lwe sijja kusobola kukutaasa ng'obwataata bwange tebujja kukuyamba mirimu gyo so n'olw'ensonga eyo bwe babeera nga ensonga eri ku mukulu gwe bagambye bwe kali kutanda gwe muhammadi gwe twawa obubaka si kigwe kyokka obubaka bwaffe bwajja dda gy'oli n'abaakusookawo nti singa shiriki eribaawo ne tugiraba ku ggwe oba ku bannabbi abaatusooka la yahbatanna kati gwe weepimire ku nabbi abantu mukola shiriki mu ngeri y'okusaagasaaga ne mubiireyo abaana ne babatwala mu kusamira taata ti buli mwana gwe nzaala afa nti naye bwe twatambudde mubatugambye tulina okuba n'ekibbo ky'abalongo nti kireeti otunatunamu gasekasebe tebaliiwo nga nikireeti ate kirina kabiiki byaffe byawano bya buwangwa eri basiteeka babivulugavulugira eri tebamanyi bo balina ebiduwa byabwe seeka no musajja omukulu n'aseererera ddala temubiineeko ebibbo akiina ayinza otuyamba tuleke okwogera byanjwanyu yesoboliragenzi nti abalukolera edda si bayogeranga ninze gwolaba nze natta gundi aga nti okuba mutta jazakallah khair osanga bamwokyeza tebalina kyebatudde so n'olw'ensonga eyo epointi nkulu nnyo tusaba allah atuwonye shiriki kubanga shiriki nga yakwezi obuyinza okwavuwala ne bakutegeeza nti nze nga bw'obugagga kwata akati ako okalabi
nkumi yes 15,000 kagenda kuwa fuso kutunda kwa kika kyekyo akatika 15,000 kakuwa obugagga ozimbe n'akeedi gw'obwongo bwo tebujja omugaali muzeeyi n'akeedi mmeka ndi omuganga teyeeganga mbu olwo ataddewo ejjigi ono bamutumye omutwe yatemye gwa muganda we n'aguteeka mu kinanga mu kisawo ali ku TV ne kuze timumulaba alebera n'omutwe gwe gwa muganda we agutwala afune ssente bw'okamera mu mutwe mulimu ssente omulaguzi akuliddeko ssente ayagala okwegobako akulemereddwa ssente zakubbi n'akutuma ekitasoboka nga yamanyi tojja kukisobola genda oleeta omutwe gwa nnyoko naadya nti enti agenda okulanga okuleetedde ddala nagamba omusajja ate manyi taaguleete simu ng'agijjako yagenze mu Kampala simu baazigjeeko ano omutwe ali nagwo gugenda okuvunda ya jamaa musiraamu bakutuma batyo omutwe naawe n'otwala omutwe gwa muganda wo daba shaitan omuntu kamathali shaitan idh qala lil insani ukfur falamma kafara qala inni tani jaga nti kikolebwa mbu omala okikola nekwamukako kati banamutadde oyo ateeka kabewo ebiri atemekako na muganda wo inna lillahi wa inna ilaihi yembeera baagala okutulowoozesa nti buli mugagga yamala kukola ekyo naye mujjukire nti twasomye aya egamba nti allahu yabsutu rizqa Allah agonnomola riziki kukwayagala gwe bakuwandiikako kuyakdir ne bonootema emitwe 6 tojja kufunamu katoyo agenda kufunamu ki balillahu fa'bud Muhammad lekeraawo ebyokulamuza ensinza oba tebaagala bagambe lakum dinukum waliyadin era bagambe la a'budu sijja kusinza qul ya ayuha alkafirun abange mwe abasazeewo kuba bakafiri la a'budu sijja kusinza bye musinza n'amaliza n'agamba lakum dinukum n'anagambye balillah fa'bud bagambe nti nze ngenda kusinza ani wakun min ash-shakirin we beera mu bakola ki abeebaza okubeera nti gwe wategeera weebaze ku Allah nti alhamdulillahi rabbil alamin nze sisobola kutemako muntu mutwe nga njagala bugagga sisobola kugenda kunnanza mu stenseni nga njagala bugagga sisobola kukwata kati nga njagala emikisa الطيبات المباركات لله ayagala baraka zonna sabani الطيبات ebirungi sabani Allah kakati bwe yategeera Allah nakujjako akabubi k'obusiru n'osigala ng'otegedde nti Allah yekamala byonna yagera obugagga yagera obwavu ebirungi n'ebibi yatugamba nti ekikyusa okugera kwange kukola ki naga inna alladhina yastakbiruna an ibadati abanekuluntaza ne beteekamu amampaati nga tebagala kunsaba sayadkhuluna bajja kuyingira jahannama lwaki kubanga ogumidde ekisobola okukyusibwa nsobola okukikyusa naye amampaati gakuganya okusaba otidde toyagala kusaba mbulinda seeka baseeka baleero ani gwokyesiga olwaleero baseeka bameka balina ikhlas baseeka omuyita bwisi kusabyeddwa n'akamye n'obubiri eye badduwa we bali mu business mbadde nyinaka mu kitundu I'm sorry very sorry haji sijja kusobola eye badduwa oba business subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta